Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza. Naira siri marero Bino vinyogera nyaku moyo Togo yomtima kwangi munda Kiku kubira zine kutuja Omu kwa norero Jaga rote gerenti wampamba Motori siri asinwa Zesebaka Nyabu Kumulani gwa gukubiri yambadde gold, maroon ne silver. Wano no yabadde ayambalira kuleeta birabo. Kwakyo Reverend birabo yaleetedde ddala bingi. Kamwe mwabadde ebibbo, ebipaking, soda, kabada, entebe ya taata, ente, bannange. Aha! Mwami bayina omukisa. Ddala walaze nti oli musajja wa mukisa. Kusinziira ku birabo bye waleese. Mukanali Mukama Delta TV tukole programu yaffe ey'okwanjula n'embaga nagambye nti nteekwa okutuusaako omugole Black Beauty ate mulongo ate abalongo tumanyi nti babeera n'emikisa era emikisa gijja eraze nga ku makya Katonda naye asanyuse enkuba n'esooka n'etonnya egamba mbayiridde emikisa mbayidde emisa n'emala n'esitopi mu mulundi gumu omukolo negutandika negutambula bulungi Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Babs, Babi, Babirie, Ugambo Tamugole, How long have you taken without thinking? Like 3 months. 3 months? You get a kusimu. Once in a while, musanga mu classes, marriage classes, the counseling classes. The first time I got to know that he was a reverend, in fact my passion really increased for him. I was like, I should not let him go because at home we are so Anglican. So it was really very easy for me. Nalabanga maybe it's the opportunity that God has brought to me. Omwana w'obulenzi oli waali awagambye yadde agenda kugulira emmotoka naye n'agatonda driving permit naye kino eno amwadde BMW be my wife omaze naye ebbanga kimukwana ekaya naw That is so good. It should be amazing, mukwano. He's a very jolly man, so jolly. He loves joking a lot. And he's very down to earth. The yegulum is a nyontia. If I want Nadine, which is that's not the type he is. Mukwano gwange Beneza nkwagala nnyo era nkusuubiza nti nja kukwagala ebbanga lyonna paka mukama w'alitwawula. Taata ngeso omutwalo nsabukiriza onzaale leero omwana mu maka muno. Omwana asabye okuzaalibwa. Beneza ozaaliddwa mu maka gano. What will you prepare for him first? I promise that I'll first prepare for him kalo because it's their staple food and I know how to cook it very well because it's also our staple food. I don't know the title but I just know juice wa mango. I knew it.
ke kanyirira kakolaji akampisa enje kali nyabwe baze ku bantu bakwanda okusokera ddala soka kwebaza tata wange tata wange atusomesezza ate we naleeta ensonga zange yazisanyukira nnyo era tusapootinze nnyo all spiritually financially abaddewo nnyo nnyo ne mbami wange just one ka secret to this success kukolebwa tya nabo kugumiikiza na kwesiga mukama kubanga oyinza okuyaninga to be somewhere you may turn for your wedding day naye woba tuweesize katonda it may never come naye every time you kneel you call God that this is what I want it will come and will always answer your prayers bagambe banange emyezi obantu tule tulage ku bwalo obwo obwalinennyo She's taken Tomuzanyira ko muchala M. Muchala M. Nimbaga yawe naye tujja kubananga tujikutuusaako. Tuva ku Delta TV tukole. Ekomukole yeyagale. Kino tujja kituukiridde naye togwamu maanyi. Nawe kyo kijja kutuukirira anytime. Trust God. Katuleyo mu kidaala. Nkwagala nnyo. Ssebo muko kukwasa enkoko eno. Nsaba okirize ompe mwanyoko afuke mukyala wange era neyama okumukumbanga ng'omukulisayo bwakuma enjatula mukusala keeke keeke omugole omukyala yakoze yantamu ya mmere ng'eri ku masiga ng'akakasa omwami we nti agenda mufumbiranga emmere ennyige ng'era omukyala omufumbo bw'aba nga mu kaseera kano yayambadde mushanana anti omwami we ava rukonjiri bw'ate yagadde omulaga nti munnange yonna gyontwala era nja kufiitinga satu walika waggulu biri kkiriza emu kkiriza zero Delta TV tukole era nga nkagala nnyo obwejjo omwami lubogerako bamita studio abanene Eastman era nga munaibona balimu ebirungi nyokuti naye yes yebazibwe ssebo amina nyabo kiri kitya kiri bananzize mu byaffe munansonyiwa kiri kitya reverand kiri ok olaba onyumye webali kusitula bantu bamaanyi munali bwe tuli naye abaami tuli nabo olaba tusitula ne chaplain wa bishop n'alekawo bishop mu kidaala najja tuli b'amaanyi mukama wa amaanyi ogeddeko ng'omuntu alijjoli okikolo otya sebo ekintu kino nti a gift from God tulina omwebaza bwebaza katonda akikuwa buwi so I have it mbeera nakyo kubanga katonda yakimpa buwi and I have to nkitereka mbeera nakyo ne nga nti kino nja kubeera nakyo mpaka I have to be happy kyovola nkyali muto naye ndi musajja mukuluomukyala oyo twasisinkana kubanga maama we tusomesa naye kakati ne tusisinkana tutyo tusomesa limubulizi bakulaba omanyifa abakulizitula bwabantu bangi kati akulaba naawe omulaba olugira ka WhatsApp ngaako nyinshamama yagamba nga mubulizi ono singa mutabani wange omukyala biki byomuzuddemu ssebo kyeyongera okuzuula naye byenaakazuulamu mukyala mulungi mukyala mukakamu mukyala ayina empisa mukyala mulokole ekintu ekikulu ebisinga mukyala mulokole so n'olwekyo katonda waffe w'amaanyi kale ssebo webaze ku bantu tukuleko ebirala tunaabinyumya enkya ku mbaga banange abalabi baffe abadde Delta TV abalaba mazzi mawanvu omanyi ofe ntumumanyi nti ye mazzi mawanvu njagala okubeebaza bana emukozi omulimu okutuusa ku kintu kino ne tulaba ngaomukolo guno tugutuusa wano weguli bana emwebale njagala mukama abawe omukisa
njagala katonda abampeera omukiso gw'amaanyi era njagala bannaye mulabe nga Delta TV naye mujjukire ekigambo kimu nti Yesu yekka ye Mukama era yalokola era yawonya. Amina. Mwinayo nammwe obuyimba bumuweereza obwalaavu bwanyagaza obuyimba bubaayo nga kaliwa kwa manyi Reverend. Obuyimba no waliwo Chris Evans obuyimba bwatera okuyimba bukulu nno waliwo David Lutala alina akayimba bukulu muyina engeri gyebugiragiramu naye lwakuba ntiwaliwo n'obulala zenjagala nnyo obwoluzungu bajudibu kyabo waliwo kati Lucky Dube ke yayimbaako abo waliwo aka Ignatius Enrique Ignatius kenjagala omuweereza ate sikeeko kali kagamba nti you are my number one. Tambuka mwala yambadde gomesi ya pink ne gold bakole bagala nyo gomeze shoutinga wakambuka mwala olw'ensonga nti obudde bubeera buzibye zibye. Nkwata akabo kano mulimu ebyokulya byona kirango lyako mpaka olunaku olwenkya lwe nakusanga kyokka bannankawulira kati olunaku olwenkya omwana baalukakasa. Wow, congratulations Barbara, pretty Barbara. No mwami wo baina omugisha. Hey mama mulinga mwena abazaliwanga buli mwema inti aino sikamune. Oliye baina omugisha, onoye Barbara babiri. Oliye Ebenezer. Hey mama, congratulations. Mwongere okwesiga kumukama ya chitandika era ya jechigusa. Mukasera kani tugenda, mchasinze tusanyisa mu programu ya fi olona koralire. I wanna give you this match, so you give me that. While I'm so diggy, but what's on cover? Yaga lompeko. Kuri kayo just ndo tsanzana wala abo chikusanyisiza kali no webale nyo mukwano kula mukolo go very perfect ngo yambala gown ye chilo tocho mwita mugenda ku City Bridals kwa Mukamo Plaza Quincy Road Eduka number GF34 we just sanga yo muchala ina figa bamita magi yoyo kan Mukamo Plaza ye mumanyi ya chasinzo kule ta gown ze nunji ne shingwese ze nunji ne mis dresses ze nunji magi nkutumide nyo webale nyo kuberanga munange uri wano ku Delta atira ne gamba Maria's Bridals ze Gomez zino Gomez zino omugola gamba gendo opangise yo Gomez so yamale Gomez ye kiroto cho nengo jipangisiza ngo nyine ate ngo kekereza Maria's Bridal ku Long Street waleri anyamaganda plaza level 2 room 4 Maria's Bridal bali kuleta Gomez nunji bwe bali nyokola na Gomez aba mama na bana babuza ne mishanana of course salon yenkola ko mbiri ne makeup ya Charitas ya clinic enanga munange batumanyi mu kibaita customer care Charitas ya clinic ye chasinze kola ku bagole mu Uganda chobala bagole batukoneramu atenga tetusera atenga tusomisana babaga okuyiga mbiri ne bwe bali tuli mugole tuchigana kujja ku dream salon yo ya Charitas nokola njala nokola makeup nosiba pencil nosiba wivu abami tubasala mbiri mwebanyegera nkozere mwami kubaita Shafik na Chiringe atenga zibampita Sharita atenga itinga program bamita Simon Peter Male nkwagala nyo mkwana laba Delta tusinkana ati olina kulwenkya ku Monday nga tulaba repeat zibeera saawa nnya mpaka saa mukaga ate olwomukaga ne kutuusaako emikolo gyaffe muli zi birthday parties fundraising parties kuyingira nyumba baby shower wamu byonna ne graduation parties n'emikolo gyaffe egy'emikadibena ku Delta TV tosaanye kugivaako Delta TV yesinga obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nzesebaka nyamu